Yes, mba niziza kade kana mwasibyo mutya muri mutya ngenda kupasa musubscribe nga ate munyigene kade Pastor Azia Bugingo avudi natangaza ku nsonga za Pentagon erango nasubiza nti omusingi bagusimye da esawe na bagenda kwa ndiko kubanga bazimba era etaka nti mu kibuga Kampala ngenda kwambi kutusako masa onasambaze ebyaba abagamba nti ensimbi za Pentagon nti zabibwa okuva kwa akaunta ya banka ngenda kwambi kutusako byonna byonna masa wano Fadi TV uchi. Osubiotia. Osuzotia. Osibiotia. Jeba josinzido kubanga o followinga. Jeba le minimo goena. Ajifollowinga. Enubajita Fadi TV uchi. Mbana ama uji. Agaba gasambula. Okwetole egwanga Uganda. Asiliva. Siliva ya kuatidua. Oluvanyi masebo loku agaro kulachi. Loku egwaniza. Akara akawala ka baby. Banange nakusini Uganda. Etabuse. Uganda oba na Uganda baba dechi. Oba Uganda chiechi ajituseko. Ono sebo ya vudene yegomba kana kataka toka baby na agama tinamala keza lila ndi asoka kwa saganya asema nyangolu wa mubana akata oba content ya babi ila chiba na habana omwana yogede vigambo nugambo vali nyidua kemandua nugambo vaa sose kunywa mochi yaga oba sose kuba mochi ti sili vya vigambo vya yogede nga kugamba ngo mundu ategea tuweza kubiyogera echa mazima atize sili vanzi dude nyunga mwege ndeleza Silifa video zako la ngarumba bantu, afuma bantu wakulu taso sola, wamukulu, wamuto, katu ya kakanya koze video, edate gerekeka. Odote okwata ka video kwa mwana, bambi no kajiweti inga. Mbunaba wango, ismanga we muzala nga njidi davu atyo. Mbuna mbagami ti Uganda, wetuse, angitani sokunta vula. Silifa bulijia kola video, nga kola video, ye video zako la zakulumba bantu. Biachisu silu inabanga soso kukwata kiti nanusa kuchiti abanga soso kubanga soso kunywa mwenge ajata mide bamukute siri va bamukute era asuze mukomera lunako olweggulo yasuze mukomera lunako olweggulo fanywa lokola ka video akesitaza nga sebo alaga nti omwana omuto yabadde mu kavidi yaka asobola okukola ki asobola omuntu sako ogwobuliisa amaanyi kyokkano baby muto yakwatiddwa da poliisi era abasinga bagambye siriva atateebwa kubanga abasiriva bamu kuba bakola ki abeekakatika ku baana be babakola ki abakabasanya abaana ne babatuusako ogwobuliisa amaanyi basabye poliisi obutata siriva wadde omuwa ka beiru bagambye siriva nti tebamuwa beiru asigaleyo Stay on YouTube platform. Siva yo gwenjogera kawo masao. Gwenjogera ko masao kusikwini yo gwenjogera omuvubuka oyo. Ayamba de chisweta. Yafuse chizibu oyo. Yabada afuse chizibu. Zibu video wemba dembo itako vuhisi. Nengo bise bisingero mulaba nga alumba avuma. Afuma batata bazadi baba tikito kabane. Kaba avuma. Namula koko nga avuma tata waruango. Nga mwisa mwa maso kufako vufi. Zibana abana usi mbala wabulabi. Abana abadja okola video. Nyinga alinganga soso kunywa muku mwenge. Alinganga soso kubwa soso kubanga anuse njaga. Nzisili vipigambi ya gede ni uza nengawa mtu wate gede nzo kugeda kasasilo. What? Oba chichi? Katuba ya badasu vida chichi. Nduza ya badasu vina tibake na kumuwa bidabo. Tuvuna bagambie. Ntulia okola video ni uwebu zoba badalo uzachimu. Siliva. Abana bavubuka bannange Silver akavidi akakola ngonzo gambo bachiye muliko ku mutwe ngalinga ngo bakobiddwe kibanga obakobiddwe kiki bamukute buya ku police abajitafadi TV mwe mutya mwana baji following am like ngate mu following subscribe binganyiga kade Silver abwate buya gude mumbi alwo kogera ebitategerika Pastor Bugingo ne muina masao sente za Pentagon zile so buzibu Pentagon efuse Pentagon Endiiga zitanisa okubanga zibu za Pastor Bugingo ebibuzo ebyokumokumu yabade sale service Endiiga ezimu zavudeyo nga zibu za Pastor Bugingo era Pastor Bugingo avudi na agamba nti Endiiga zitanisa okubanga zikwa kizimubuza ku nsonga ya Pentagon agamba nti mbele bakakamu ezimuzimu gamba nti zalaba mawulire ku social media agalaga nti ensimbi za Pentagon nti zabibwa Pastor Bugingo agamba nedda agamba nti abamu bamugamba nti balaba amawulire ku mitimbagano nga bagamba nti
Esinze za Pentagon zabibwa kwa akaunti ya banka. Pasa Bugingo yavudde ku Sunday service ewedde n'agamba nti banene temweraliikirira mubere bakakkamu omusingi agenda kuba gugwa essaawa yonna era nga kyaki egenda kuzimbibwa mu kibuga wakati. Pasta Bugingo yakomye ku ekyo yavudde n'agamba nti Endiiga ezimukubira essimu nga zimubuuza ku nsonga eyo. Agamba nti agamawulire temugagenderako. Agamba nti mubere bakakkamu. Trust the process. Endiiga zitandise okubanga zaalikira mukulu Bugingo ku nsonga ya Pentagon. Ne yavudde n'akola ki? N'agamba nti banenge mubere bakakkamu Pentagon omusingi mwatera okubanga gukomekkerezebwa era ng'egenda kuba ezimbibwa mu kibuga wakati. Pasa Bugingo agamba nti akoya abantu abasinga bagala okubanga bayingiza mu nsonga za Pentagon tinaye nga tebawangayo lwadde olwataano. Agamba nti bannange abatawangayo lwadde olwataano basinga okubanga bayingira mu nsonga zino. Agamba nti muzindekere abaasasula esente abawaayo esente gwatawangayo tokkirizibwa kwogera. Pasta Bugingo agamba nti abatawanga tetukkirizibwa kwogera bwe batawangayo ku sente za Pentagon tetukkiriza kwogera kubanja Pentagon bwe batawangayo wadde olwataano abaawaayo balina okwogera. Agamba nti enamba esinga abasinga okwogera nti be bakola ki abatawangayo wadde olwafite wadde olwataano Pasta Bugingo busungu bungi. Atabuuse agamba nti abonabona abanja Pentagon agambye ndigazi abagamba nti Pasta Bugingo tagenda bazimbira na Pentagon yagambye ndigazi zibagambe nti naye mmwe abatugamba mulina ettaka mu Kampala. Yansa gyabagambe yagambye ndigazi omuntu yenna alina okubuuza nti Pasta Bugingo n'abazimbira Pentagon mugambe nti naye gwe abuuza olinako k'ettaka mu Kampala mu kibuga wakati. Pasta Bugingo alaga nti ekyaki agenda kuba kizimba mu kibuga wakati mu Kampala mu kibuga wakati. Binakomekkerawa eno bagitafa additive gyembeebaza ne bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga munfollowinga ne gamba nti comment section weeri awo oba kabuntira mu comment section atoserenga offollowinga esente za Pentagon Pasta Bugingo akalambidde agamba nti esente zikyaliwo tebazibbangako ng'abasinga bye babitambuza agamba nti oyo bujwanga ebyo just bigambo byabo obwo bujwanga temubugenderako ye mukulu Aloysius Bugingo oba Pasta Aloysius Bugingo mwongere okubanga munfollowinga temujja kubanga mwejjusa likinga commenting ato subscribing onyigene kukade mbagala nnyo mwenna ate musubscribing mbasaba mwongere okubanga munfollowinga temujja kubanga mumisinga updates zange Pentagon yagenda maaso era ng'omusingi bali mu gusima mu kibuga Kampala. Pasta Bugingo agamba tajina kuwafulumia ifana nyisawa yonane vya Pentagon wengine kubanga ezimbibwa. Mwela.